government ngeita ministry ya mazzi n'obutonde bw'ensi ezze kubiriza abantu okwenyigira mu kwongera okusimba emiti ng'emu ku nkola ey'okutumbula obutonde bw'ensi mu ggwanga. Minister Mbezi avunaanyizibwa kukuuma obutonde bw'ensi Beatrice Anywa gye buvuddeko yavaayo n'ategeeza nga gavumenti bw'eri mu nteekateeka eri abasimba emiti okulaba nga bongera okukanyulwamu ate nga n'obutonde bw'ensi tebusaanyeewo. We need to critically look at the carbon trade. How do these farmers grow that those trees on his or her land for 20 years and he's earning a living? Because if they don't earn a living, they are tempted to destroy it and put a quick returned crop. No laba tubadde tuwa amagezi ndi bannaffe abali makasoli kituufu tuba tulimye emmere n'abalima muwogo tuba tulimye emmere oba ebitooke naye tabisobola kufuna nga bw'olima miti. Wabula mu kino abasuubuzi naddala abatunda embaawo wamu n'abo basimba emiti bagamba nti ate obukwakulizo obateekebwako naddala mu kutambuza ebyamaguzi byabwe butuuse okubagoba mu bizinensi zaabwe. Ne babeerawo ne bakunyigiriza leeta sente bwezi ne bakusaba sente nnyingi z'otalina emboroka kati bw'oba ogibaze emboroka zifisa sente ntono amafuta gali waggulu ogenda okola tukolera miliyoni emu emitwalo abiri emu kitundu kati bw'ogenda okujjako amafuta lita amafuta erimu 13 plus ogero kunywa kama mafuta gakutwalange moke ine mitwala abiri nanyini yo kwali driver kwali tandboy kwali nabana bewo ko bayimiride ne kubole nyinyi traffic kwe yimiride ejja kusa emoka lebe ine mpira nebebe ina buli kimu traffic kubo yewa kuyimiriza bwati tagolo gere bigambo binja agalo kwate 15 okoleki. John Kasumba atotolengeri ja isibwamu ngalete mbaoze mukatale bo yagala ebintu bitambule nga bwe bitino kutambula yinzo butatuka jolaga kitegezo inakutegeera lulimi lwa business bolutegeera oludeni ogenda kwanguyirwa kuba n'oli akugamba nasuze ku luguudo ndi eki ndi ekipapula kitegeeza ngu inaokukola ki okumanya olulimi kye lutegeeza bwogano dumanya leni tosobola kugitambuza. Kasumba agamba nti omusolo ogubasoloozebwako okuvya ddala gyasubula embaawo ku nsiko okutuuka ebwayise kukyali kusomozebwa kunene nnyo. Kitegeeza senga gavumenti ekendeeza ku electricity n'ekendeeza ku fuel then business solo kutambula smoothly nga mutakoseddwa nnyo kuba sente nyingi zitambulira mwebyo bintu bibiri kati fwe business yaffe mwe bisingo kutwala sente nyingi sanyalaza gali waggulu amafuta gali waggulu ate bwe basoma budget biro izinga bwe basoma budget biro kitegeeza twe expecting ebintu okwongera okulinnya kuba bwanu prices za bino zidetermingibwa ku fuel. Abasubuzi bano bagala abakulu abasoloza omusolo okuvayo okwongera okubanyonyola ku musolo gwe batuma actual balance balekelelo kwale mboka z'abakongo ezitikke ezono n'amakubo kakati omukongo atise tulera eri mutani kyenda nze nyina tani 16 ate ongamba actual balance sale ebintu kati awutufunira actual balance byebiki nze njagala ojje muloko gayenti obuzito bwayo bwebu kasale nga 16 tise 16 obo njagaza ati kanolwekyo government bino byeriko ebyotunyigiriza eve mu byamalala etuze mu bintu ebiki muna Uganda byategeera balime tunyigiriza nyigirize eyo. Abasubuzi bano era basaba bagereko omusolo bulijjo okusooka ngo kubasomesa ku nkola zaabwe nga tezinateekebwa mu nkola era ne bakukulumira nnyo abakulu abasolooza omusolo ku nguudo okubasabira nga sente mu dola ya America bo gye bagamba nti tebamanyina bwefaanana. Bwe bakukwata tanigezi ziba ziyiseemu bakukyajinga mu dola dola sente zezitegeera ezijja zikyusakyusa omuwendo buli ssaawa era zose zitegeera kwabuli nomusolo embangu sasa mu Uganda sasa mu sendeza feza bulijjo bwe batukwata ba forest kuliko abayinula kuliko na ba forest naye nga nojjejje ebintu tobijje mu forest ekibira kyogo wakyesimbira bwe bakwata emmotoka baagala gitwala nakawa oba okujjako sente nyingi ennyo ziri mu dola baba kuyambye ne bakusaba enguzi. Titus Jemba, BBS Telefina, agesigika.